na kuganda ke bulaya kwate kudola Nzinjagala kugenda ke bulaya kwane kumazungu Ebulaya banyumiziza mutufu wanyuma Ebulaya banyumiziza mutufu wafuna E Uganda jembera mwana wantama Uganda jembera nze mutufu wambu wa bizibu vye bisinga Miko, Ricky Miko Muskill and this one Kama Rikos Gula simu na Anansi. Gula simu na Anansi. Live performance. Mpulira. Mamilia nyao. Mamilia nyao. Unasimu na Anansi. Unasimu na Anansi. Mabula vaibu. Ojulia, Ojulia, Ojulia. Ai, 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 ai. Anko. Whoa. Tuli kuchibati Yagambati Anko Mamiri la Jangu. Why? Tata. Ni tata abana. Obula mbugamba chi? Ni buli tata. Akayimba kana soko mbuli okuyafa bya kayimba kanene chivebule ya byava yakona ngatu. Akayimba kano. Kamuchala gubaita The Red Sara Birungi Bogere Cham Evelyn. Mhm. Eyali muka Paulo Kafero. Mamirira. Gwamanya gwani. Amanya gange nze mutongole Jonathan. Agensi bakuyitane gana gechi yae. Agechi yae nze Bontikira Uganda. Dangala katwe chisenyi. Kana kaimba kaje mpuri kakade mubuzi mstaire mpia. Wangambia kwede muka kama record jwa Prince Aizo. Akaimba kana tuwa kalongo seza muko.
Okalongo samu wale okawulia muko buzibu zibu konga kakayimba kalimo buzibu zibu waliwo jidi emyaka jiji twali mwejidda twagadde tuchize mumbeera ya bakisiraga gwe nani utandika utya kayimba ko mugenzi kubage sawa zineno ne kama records twasaze uwa twa simi mwasimi okubanga akayimba kano tukatongosemu kachukemu uko kuba tulaba speed nyingi abantu batwala speed kuba bebe kuna natwala speed ati enyimba za kuba naina yatudusa speed kamilioni atudusa speed ati ya Bobby Wine atudusa speed ragadi atudusa speed nabalala mpulira kati njagadde tusemu uko nafe tulongo semu ngabana be mashindi akayimba bakwado lokusoka dem akayimba nina olukusa olw'ensonga kuba yanzaala ye mama azaala nze mama oyo oyo nze mwana wa mutabani wa Sara Byungi taata wate gwe taata woyani taata ye Luchamzi Stanley aliraakayi kimukunda kyotera Sara Byungi yali mukyala wa Stanley Luchamzi Sarongo Sarongo kubandi mulongo oye gwe katoyo gwaso nze waso wakato yabuka nyakadde akakumba kaneno togana ani designer designer bamwito omunyeruba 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 mad dog asinzira wa mad dog asinzira aina botiki eri mukinyoro owaye soko pemu kate kuli kondongo ensate gerende akayimba ko kitufu wakazemu ne dobozo olirina amaye byange bya vibe kwangu nkubidde mukao ka performance kade kamanyi ensate ya kutegera kitufu akayimba vibe gwa malobozi gago amalobozi gange mpamu dobozi nga kalu mpamu bontikira njagana kugenda ke bulaya kwate kudola nze njagana kugenda ke bulaya kwane kumazungu Ebulaya banyumiziza mutufu wa nyuma Ebulaya banyumiziza mutufu wa funa Uganda jembe simunana jembe lanze mutufu wa mbwa bizibu byebisinga simunana nsi obwavu bwebusinga sipulaini obuyaye bwebusinga nga nenguza jitadoko Chive Bulaya, Uliyava, Pulo, Pulo, Pulo. Bana Uganda, bamuse bontikira, agambe akayimba akaddamu ngafunye olukusa okuva omukyala, the late. Sara Byungi bogere. Sara Byungi bo. Onono mutabani we gweri naye, mulongo nate. Musudani nzana aleke mpoze ekikayino mu gamusa. Gwe mutongole. Omulongo. Akaviri kana anakudamu akaviri. Anzira mu akaviri. Era omnyeruba. Mad dogo au takatwe chinyoro soko mamili yako bachalibo bako bwenja ulo ojeso babuze ko bana abagizi bange mwe namba agala nyo era mwe bale kuwagira music wa Uganda mwe bale nyo kuwagira UBC mali dogo linda ko by the valentine koji maze ko ti ya nabwo murasta valentines bana yatusowedde Mwabadde mwe bikonde wali wa misa kisema kula kati bani bakubye shiwa fire ya wangu de yali nani shiwa ne Ashraf ne ya wangu de bana ebivulu twabadde mbingi bana bali nyama bali munasasira nange binsu nyumira mungu omuntu nange bandangi Nisa stickman msudan toga na mnangu mwana genda kushiwaliri ku Mavo School of Kachisi Omana friend from Yontawana Abenga asuma kumabira kumansi lolo vlova semu semu Mamuse bontikira etive vulaya Buli avaya kone yanga jira tugende Big up mwena bali kukamera mwena mbaga Ansesa